tubebaza okwekumira ku BBS telefina zepeni nantume ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2024 olunaku lwaleero tuyina bannaffe aba Saint Yohana Maria Muzeyi Buyonga Health Center 3 okuva mu ggombolola ly'ekibinge mu Komansimbi District wali mu Masaka Diocese ndina Sister Mary Claire Nabikolo n'omuwalimu Kato Abdallah ng'ono ye Deputy Pokino eyawummudde. Tuyina ebyokwogerako bingi nnyo naye nga mu byonna tugenda kukwogera ku myaka 5 egy'eddwaliro lino. Mbaniriza nnyo ate era ne mbeebaza okutukyalirako. Nsaba tubuuze ku balabi ba BBS Telefina. Balamusizza bassebo ne bannyabo abandaba era bampuliriza. Nze Sister Mary Claire Thaddeus Nabikolo w'ekibiina eky'omutima omutuufu ogw'omugumbeerevu Maria omuddaabiriza abamanyiddwa nga abeggogonya. Nze omukulu w'eddwaliro erigenda okujaguza emyaka 5. Sister Mary Saint Yohana Maria Muzeyi Buyonga Health Center 3. Manyagafe. Nze mwalimu Kato Abdallah Kalule mbadde mmyuka wa Pookino w'essaza lyaffe eryabudde okumalira ddala emyaka 10 era nga nze mbaka wa jjajjaffe Kasujja amukulemberera Kaabenge ye Buddu eyo. Nga twebaza Katonda olw'enteekateeka n'olw'obulamu bw'atuwadde nga tugenda okujaguza emyaka 50 nga eddwaliro eryo weeriri olw'ebulungi bwe tutukoledde ng'ekitundu ate n'okulengerera ewala okwa bakama baffe naddala abaminsani bafaaza baffe bitwalina abakulemberwa mufaaza Kalibbala yatandika eddwaliro eryo ku musingi gw'ekereziya ng'ekitundu ekyo twali mabega nnyo era eddwaliro okuva lwe lwayinga katubala emyaka 50 kumpi n'okusoma naye si tulina ddwaliro lirimenyawo yadde gavumenti geetadde mu kitundu tewali ddwaliro lirimenyawo mu ggombola yonna kitegeeza nti omukulu yalengerera wala nnyo okutukolamu omulimu ogwo ogw'ekitiibwa ate nga gwatugatta enzikiriza zonna ffenna tuli bumu ku mulamu ogwo. Nga tutandikidde ku kintu ky'enzikiriza kino bwe nsanze abagenyi bane eno ne baŋŋamba bibana abagenyi bugenda okuhostinga nendaba sister niŋŋamba it's Saint Yohana Maria tugendagenda noono ate nendaba n'omusiraamu kyajja kitya okuba nti mwagatta enzikiriza zino ebiseera ebisinga ekkanisa bw'eteekawo ekintu oba bannaffe abasiraamu bwe bateekawo ekintu abantu bonna b'olaba abasinga ababeera ku top management or anything batera kuba banzikiriza eyo mwakikola mutya okuba nti mwateekawo obumu mu madiini gano? Ffe twebaza bwebaza Katonda nti obukulembeze bwaffe ndowooza okutwaliza owamu Musaza Buddu kubanga bwe tutunuulira okutandikira ku mulembe gwa Mukama waffe ndowooza Bishop Ddungu nasinga okwetegereza Bishop Ddungu nfunye Bishop Kaggwa katulwali tuliko Bishop Jumba nti abo bonna nze atudde wano babaddeko mikwano gyange kati nalina muvuka muto naye nga ba Bishop abo musobodde okwatagana nabo ekikulaga nti eddiini tibakikulembeza kitwalanga kyanjawulo tumanye ebitugatta ate n'ebitwawula naye mu bitugatta naddala ebyobulamu ebyenkulaakulana kubanga bwe tubala nti twogera kya ddwaliro naye bwe tubala ekereziya Buyoga byetukoledde mu kitundu atuyinza okwesanga ng'enzikiriza ffenna tuyinza okuba nga situnnaba kubiyunga okuli okubeera nti bebaasa okuleeta amazzi ag'emidumo okututirawo ekyuma kya kasooli nga tebinaakubeerawo okuteekawo ffaamu ku ddwaliro okwo manya kukwenda ku ekereziya okuteekawo ebbajjiro eriyingiza abaana bemuzikiriza zonna okuteekawo eddwaliro eryo kati ng'olaba nti ebyo byonna byakolebwa ekereziya naye nga te ffenna abasiraamu tubina ati ne ku bukiiko ne batuteekako sisi tuona ffe watusanze gye tuli ye mupya niwe watusangidde nti enkiiko zonna zibadde zijja zituula naye nga abasiraamu babeerako abakristaayo kwe bali era kino kye twogera ne bwe tuyita ssaabadinko lyakulembera olusozi lwaffe olw'emisanvu ajja n'akyogerera bulungi era John Spirit Mufti wa Uganda okuva e Kibuli yabaddeyo ku ddwaliro e Buyoga ne ku ekereziya era yatuuseewo era n'alika nga atunywezezza ebitugatta mu binywereza eddala era naddala ndi omu ku abo abakikulembeddemu okukiwomamu omutwe okulaba ng'olunaku lwaffe lubeera lwa kitiibwa ate n'okubiriza bannaffe tubeere nga tujjumbira okuwagira eddwaliro eryo n'okuteekawo ebigenda mu maaso ebigenda okulikolaakulanya. Buli celebration ebaawo buli kintu ekibaawo mubaawo n'okujaguza gino emyaka giri 5 ekitegeeza nti ebirungi bibaddewo nga Sheikh Abdallah bw'ayogedde
Sister Claire, buli kifo kiba ne challenges zacho. Briefly, nsaba twogere ku ebyo bye tuyiseemu, kuba temusaba kubanga eddwaliro ne yesibituuse ku birungi binene, nga tewabaddeewo busika muguwa, tewabaddeewo challenges, tewabaddeewo like misanvu gye musavudde okuba nti mutuuka ku myaka ataano. Webali nnyo nnyabo, eddwaliro lino ebigisoomoozaamu be balwadde abajja ng'olwadde bukuze ate nga bambi balowooza nti eddwaliro lino rifaalo nti obulwadde bumala kugaana mu bukliniks obuliwo obungi ne baleka bajja mu ddwaliro lino. Era tufuba okulaba nga tubanyonnyola nti nno tujjanjaba obulwadde obusookerwako ne tugaba n'eddagala eri obulwadde obusookerwako ogeza kati nga malaria bagula bukwatemu bakola kini batamalayo ddoozi. Kati bagenda okujja mu ddwaliro ewaffe ng'akonye gwe wamma ate nga n'obusente amaze obutwala eri weddeyo kati nga nawo eddagala lituba tulina liba nga lisizzaako ku maanyi nga lyamaanyi okusinga lino lyebasookerwako lyebasookerako ne tulibawa ne balowooza nti batuseera naye nga kyebatamanyi nti ki obulwadde buba bukoze ki bukuze aye nga n'obusente bumaze okubagwako babuwaddeyo eri gye basookedde. Nja kibuzo ekyo abantu omwami ono kuba yaludde ku kakiiko kusoomoozebwa ki kwe muyiseemu okuba nti mutuuse ku myaka ataano kuba tegubadde just nti akasana kabadde kaake nkuba ebadde etonya mu management yammwe mu kufuga kwammwe mu kubeezaawo eddwaliro lino okuba nti echurch ye yalitandikawo naye ate mulimu abasiraamu mulimu abakatuliki biki ebyo bye musobodde okuvvuunuka n'okuba nti mujaguza emyaka ataano? Bitujaguza soa kwa byonna nti omukisa gutufunye nti eddwaliro eryo twalifuna nga lirina ekifo kigaziko mu kubeera n'ekifo ekigazi tufunirawo ensiisira z'ebyobulamu abantu ne bwe tujja nga tuli lukumi tulina we tujja ne twegazaanya era n'abazze okutukolako ne babeera nga balina sipeesi ebagira ki ebamala. Ensonga ey'okubiri kwe kubeera nti twafunayo omukisa kitulina wambyula ensi yaffe era lyeddwaliro ndowooza eriwangadde n'ambyulensi ate ennungi nti wabirawo ensonga yonna nga yakujjawo omulwadde kumwongera walala olaba nga lituyamba nnyo okumuddusa newakubadde nga ebisoomooza tibiyinza kubulawo kubanga bw'otunulyangira sisita bwakugambye nti sente zaffe ntono nnyo nga bannakyala ate abasinga obungi tebatera kugulumiza kintu kibaliraanye babira baagala nnyo bamugambye nti bamutute Mulago Kampala, bamutute Mulago Masaka, bamutute Kitovu naye ng'ate wano bw'abeerawo abeera ayagala kuwaayo bwa mitwalo ebiri ng'ekitovu oba Masaka gy'anyumirwa okuwayo emitwalo kkumi kakati nolwensi nti ebyo bibadde bisoomooza ate nga mu nzikiriza zaffe situlinawo package gyetukwata nti oba buli muzikiti gukwate emiliyoni oba buli mwaka nti ze sente zetulina okuteekawo olw'okuvujjirira ekintu kyaffe kisigale nga kigira ki weekiri ate ne gavumenti ndowooza facilitation yaayo ntono nnyo gyeteeka mu ddwaliro eryo newaakubadde nga ate liyamba bantu baggwanga ate n'obuzibu era bwe tulina bwebwa kyova olaba nga twagala tunyikize ekintu kino okunyweza eddwaliro eryo kwe kubeera nti n'oluguudo lwennyini okuva mu kibinga okugenda e Masaka lufu nnyo ng'omulwadde oyinza okumujja wali n'omutuusa e Masaka ng'akufuddeko olw'ebinnya ebirimu kati kitegeeza nti singa Katonda atubeera ne tukola ebitugwanidde okukola ku ddwaliro eryo waliwo ebyuma ebyetaagisa era mwami Musokooli ate mwebaza nnyo nti kubanga ye ate agoberedde nnyo n'okunsingako kubanga azaatula ku nkiiko ez'enjawulo mwami Musokooli Francis nti akoze omulimu gwa muwendo okwerekereza n'okwewaayo n'okkubiriza abantu naye twebaza nti abantu bwe tubabuulira naddala abantu abakulu buli omu bwadduka amanye ki eddwaliro eyo omugaso gwe tulina era tukakasa nti kino tubadde situkikolangako ngambe ekijaguzo ekineneko nga kino tubadde situkikolangako ndowooza kyekigenda okubanga kyekisoose ekijaguzo kyaffe kino naye okubeera nga kyekisoose twagala okukunga bannaffe nti kati bwe tubalirira abaana abazaaliddwa mu ddwaliro tulinako maternity bwe tubalirira abaana abazaaliddwa mu ddwaliro tuyinza kubanga tuli mu mitwalo na mitwalo n'olwezo nti ebitanda bye tulina abalwadde abatali nnyo baakulongoosa awo eddwaliro lituyambye nnyo kati mu kiti ekyo tubadde tulowooza nti bwe tukubiriza bannaffe bajje batuyambye era twali tulowooza n'okugaziya ndowooza ku maternity hall eyo kyekimu ku bye tulina twetaaga nti tugenda okukola omulimu guno ogw'okujaguza emyaka ataano naye bali bannaffe abaali tuzimbira abamu baafa n'okufa naye kakati ku budde buno ffe abaliwo bwe tubanga tutunuulira omugaso ogw'ekyo ekyatukolerwa
bwebudde okutanula ku bigere tuongereko akabonera akalaga nti naffe we tuli tuleme kuberanga tulinga abafa nga abafa batusinga n'okubeerawo. Tuogedde ku nguudo, ku kugaziya maternity ward, ku kwongerako ku bintu ebyenjawulo. Amalwaliro ga gavumenti abantu abasinga ekigabagobamu oba amalwaliro agali founded by church ekigabagobamu abasinga bagamba nti tewaba ddagala, ekyokubiri abasawo bazibu bakukwasa, ekyokusatu okusanga expertise oba omuntu nga yakuguka mwecho olumu aba muzibu wakukwasa oba okufuna. Mwe mukirwanyisizza mutya okuba nti mubaddewo emyaka gina ataano ng'abantu okufa kya butonde kiyinza okuba kibaawo nga si nteekateeka yammwe kuba Mungu waba ateeseteese okuba nti mubadde emyaka gina ataano. Complaints zibaawo naye mukirwanyisizza mutya era mufubye nnyo mutya okuba nti abantu bano mubasembereza services zino ng'ate za bbeeyi nsamusamu. Webale nnyo nnyabo. Ekintu ekyo tukikoze nga tugendako nemu nga tusituka okuva ku ddwaliro we tuli we tujanjabira ne tugendako mu byalo ne tujanjabirayo n'okubayigiriza oba okubabuulira okuziyiza endwadde. Ate ekirala tufuba okulaba nga tufuna abasawo abatendeke abamanyi ki kye bakola ate nga basobola okujanjaba abalwadde baffe abo obulungi ate n'okufuba okulaba nga tuteekawo tugula eddagala erimala erisobola nga omulwadde alime kujja tomujjanjabye ate eddagala teririwo genda oligule mu kliniki oba mu drug shops kati netuba nga tulaba tustokinga bulungi eddagala lyaffe tusobole okubeerawo. Funds za gavumenti zino we zibanga ntono ani avujjirira eddwaliro lino okuba nti services ziri ku bbeeyi ntono nnyo? Sey Abdalla. Nze ndowooza nti okusingira ddala ngaana maama bwakutegeezezza ndaba nga tulina eddwaliro ekkulu ery'ekitovu era tubadde ndowooza tulifaalingibwa nnyo ekitovu kati nteekerezi ye ekimanyi bulungi bwe tubala Viramaria era ensisa zitera okubeera nazo tuyambibwako kitovu tuyambibwa Viramaria mpozi n'aba lotary naye tulina kututandikira nti ye Viramaria ddwaliro ly'amaanyi nnyo ne tubeera n'ekitovu ddwaliro ly'amaanyi nnyo nga byonna byekereziya kati bayinza kuleka muto waabwe ne batamukwatirako ati n'okwebaza Katonda nti ngira sisita bwaga nti abasawo be tuyina ekyamazima bafaayo ate era situkalubirwa nnyo nabo nti bapangisa waagundi twebaza ekereziya nti era waliwo ennyumba ezaazimbibwa abasawo basula kumpi awo abasawo we bali bafuna emirimu awo n'okusula we basula kati bw'ojja oyambe era kye neebaza emyaka gye mmaze sitera kulaba siwuliranga mulwadde yatufiiriddeko awo buyoga era bwe tulabanga tibaasobole abasawo baffe bakungu bakiraba mangu ne bantya bamutwale Masaka bamutwale ekitovu era tumala emyaka nti omulwadde nti yafiiridde buyoga tikiriyo so kitegeeza nti bafaayo okulaba kye basobola ne bakikola kye batasobola ne bakirifaali nga kikirina okulaga. Nga tugenda mu kujaguza emyaka ataano nga tujjeko okuba nti tuvujjirira eddwaliro amalwaliro gano gonna agatuli okumpi ne gavumenti ne Rotary waliwo engeri yonna omulabi wa telefayina omuntu ayinza okuba atudde ku telefayina essaawa eno naye ng'ayagala kubeera maybe a part of the celebration waliwo engeri yonna omuntu gy'asobola okuweerezaamu kayinza okuba katono naye nga ayagala ayambeko. Yes era nkakasa nti sisita kyanukula ekyo webale nnyo nnyabo etulina amusimu kuyinza okuteeka 0704 54 40 20 gali mu linnya yange omukulu w'eddwaliro ery'e Buyoga tulina nayo accounts bali tuzirinaawo kati naye nga bayinza okuteeka okaba MTN muyinza okuteeka ku 0784 991 856. Nga tugenda mu bijaguzo bino tuyina ebiruubirirwa myaka ataano tuyina bye twali tutunuulidde nga bitugamba nti tulina okuba nga tubituuseeko tubituuseeko byo yennyabo ebintu bituuseeko kati ng'eddwaliro lino neebaza eri abaalitandika omugenzi Reverend Father Joseph Kalibala n'abayitale nga bwe twayogedde abayambako n'abantu bonna abo bonna abatandikawo lyatandikira abaali balikolamu n'abalipunaningira lyasooka nga dispensary 1972 dispensary kitegeeza to you dispense drugs to the patients ne bagenda tobawa kitanda oba abaweereza mu ddwaliro eriddako erya wagguluko naye egyo omukisa omulungi wayitawo myaka ebiri maternity n'etandika 1974
y'emyaka 5 mwaka guno beddu ne tugenda ku level endala era katwava ku level ya dispensary na tuli ku level ya health center 3 ekyo tukyenyumiriza mu mukama era yebale ebyazimbibwa lab teyaliwo labato yazimbibwa weri ne HIV at clinic but at clinic ayo weri tujanjaba era tubudabuda abalwadde ne services nyingi nyo ezitaliwo eziliwo kati nyebizimbe byeyongeddeko twazimba ne doctors house tusubira okufuna doctor jebujja kubanga eddwaliro lyaffe tetwagala lisigale ku health center 3 era twagala okujaguza naye nga tulubirira emyaka egijja eve ku health center 3 egende ku health center 4 ate oluvannyuma ku hospital. Oh, okay. Nsaba mbantangaze mu health center 1, 2, 3, 4 wanu baba bakolachi wanu yebiranga kliniki dispensing drugs ne bakolachi so dispensary yeah. Health center 2 health center 2 bawe era dagala ne bakolachi na balodi ne bagenda na yenga bo bayinzo kebera abachala abimbuto antinento nete bazalira utemenda maternity health center 3 kati ye level kwetuli kwetuli health center 4 yeah, no, health center 4 wando kuba minor theater ere je twagalira dalala na yenge jaguzo kino twagashoge ku laboratory eyo mulembe eri ku level yani bali level 3 yenge jurugena ku level 4 twaga ya level 4 solo gena ku level 4 laboratory ekisange yo ebirubirira bya febi nga tuweze myaka 5 nga tujjeko laboratory eyimiridde eyo mulembe geno kulabika nga ituyambako mukebere ndwadde ezenjawulo bikibye tusubira mu myaka 5 agaddako obale mise emyaka 10 ejiddako nga tuvudde ku myaka 5 nga tuweze nkaaga kiki kye tuba tusubira ku Saint Yohana Maria tusubira okulaba nga abalwadde abakyala betuba tuweereza nga tulemeddwa okubakolako nga tubalongoosiza ewaffe ne bazaalira ku kiko ecenta yaffe kyotasobola kati n'emyaka gino egiddako kyetwagala kibeerewo ate ne services ezitaliiwo kati ne wards tezimala ku level ya ecenta 4 tulina okubanga wards ziri separate oba medical surgical male female children's wards gynecology webitoe bino okubanga ziri separate wards ezo kati mwaka emyaka gijja twagala tube nga tufuna wards ezo kubanga ne art clinic yennyini ejjanjaba HIV soko AIDS ekyali ku part ya maternity naye bwe tuva nga tuzimbye department ya art maternity yesigala yange eri yokka nga tumanyi nti ward ya maternity yokka kati gye bujja twagala kwongerako ku wards ezo. Yatandika kanisa ne muba kerezia nemala nefuna eddwaliro tuyinayo ekintu ekirala kye tutunuulidde okuba nti tutandikawo yennyabo ye laboratory ey'omulembe kubanga laboratory ketuyinawo kafunda n'ebyuma twandyagadde bifuna nga CBC machine cell blood count machine naye nga wetuli wafunda twagala CD4 n'ebyuma ebirala x-ray tuzeetaaga gye bujja health center 4 wetuba katunda nga atuyambe ntutuukayo neki naye tujeetaaga kakati awo tuba tulubira ogenda ku health center 4 kiba kituyambako ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2024 wali e Buyoga ku ddwaliro mu Buyoga parish Saint Yohana Maria Muzeyi Buyoga health center 3 egenda kubejaguza emyaka 5 so nsoka kumanya baani abayitiddwa ku mukolo guno buli omu ayitiddwa waliwo omutemwa gwe tulina okusasula nga tunajja ku bijaguzo bino oba omuntu yenna akkirizibwa okujja Sheikh Abdallah twebaza Katonda nti ekyamazima buli muntu yenna kumpi yayitiddwa ne gwe twawadde baluwa olwaliro ng'atulaba wano era ng'atuwulira tumusaba ajje alabe omulimu bwe gwenda mu maaso naye nga tusuubira omugenyi waffe omukulu yewe ekitiibwa Godfrey Mbalire mukwenda yawummula kamange Saalongo era twamaze dda okutaanya ensonga zonna ogutulinayo ku lunaku olwo n'abantu bonna bonna ab'enjawulo bajja kubeera bagenyi baffe naye nga kuolwo omugenyi omukulu yemukwenda era tumwebaza okukkiriza era kye twagala okusaba nti olaba owessingo avuddeyo n'ajja naga nti baniikamba beererewo tusaba nno mu butuufu twatukira nnyo kuba twayagala nnyo okubakulembeze naddala mu gavumenti naye situmanyi ensonga zino tibana tusupportinga bulungi nitubasaba
mu buli ngiri yonna abakulembeze baffe bamanye nti bulijjo balina okutakabana ku kyobulamu bwaffe naye mu buyoga. Sinaba kuwulira ddoboozi litwanukula bulungi mu bakulembeze baffe twagala okulaba nti era tugira kukolawo enteekateeka okulaba eddiini ez'enjawulo bwe zibanga zikkirizanga ddala tutambulidde wamu ab'eddiini ez'enjawulo napo tulabika package ku lunaku olwo kubanga nga sitabaga nti waliwo bitwetaaga tukole twagala tuwulire nti abasiraamu nga Supreme Mufti bwe yalambudde n'ajja n'alambulawo nti districts wa Bukomansimbi n'abakulu b'ettwale ti nabo bagambye nti naffe mune tuzeera obukadde bwaffe oba butaano oba kkumi ku lw'enteekateeka eno tuwulire kanoni waffe ku lusozi emisanvu Oweekitiibwa Godfrey Mpuuga Kasiita ku lwa Bishop waffe Katumba Tamale nga naye aga naffe ng'ekkanisa tuzze bwe tuti omusumba w'abalokole mukulu Bishop Leonard Sserwadda ku lw'e Masaka naye ng'ate mwana waffe munnakibingi naye avyo n'abasuubuzi baffe bonna be tulina eno mu Kampala ayinzaalo y'omukibinge kubanga eriddwaliro lyayambirangamu n'abeemawogola okuviira ddala eri kubuuka kyoja nodde eri kyabakagga mitete eyi yonna yonna abantu baavanga eri ne bajja nibajjawo. Bwe batyo bannaffe aba St. Yohana Maria Muzeeyi Buyoga Health Center 3 bagenda okujaguza emyaka 5 wali ku ddwaliro ennaku z'omwezi 2 mulimu omwezi ogw'omusanvu omwaka 2024. Gwe wenna abaliyo kumpi nawe alabe namba ziri ku screen osobola okuba okuyimirira nabo mu ngeri yonna gy'osobola. So nate n'okubaawo mbakubiriza ffenna abanasobola okubaayo bambi tubeeyo. Akuume atakuumira mpeera.